atusinzira ku Ugandan lifestyle mujebale obula mbugamba butya mbatumide ne mbabuzaako ansuubira muli bulungi nnyo obala kadde ke mtu wa mwana mbatumideko kakati nubyan liba bekanista baamu kubekanista mwalebe nga atiriko omusaayi olunaku lw'eggulo bana struggle bawanze statement eruuka gye baba kubira emigo juzi bazo ne wandika statement peacefully olunaku lw'eggulo at least ko polisi awo mwalaze machua kati bino singa bujja bye mukola singa teri abalinako obuzibu singa abantu bakuba struggle yaabwe namwe ne mukola byammwe ejjo buli kimu kyabadde very clear ne batambula ne bagenda gye bagenda ne rugwa okujja kuno zatali ya kawungezi yabasembye okumaliza olw'obudde naye singa bwe tumukola bagenzi ne bakubaluuka ne bagiggala ne badda ku byabwe ne bakuba bayigge badeyigga ewalala abwe bagenze neerabiddewo nayo ne bagikuba n'ebeera closed ne tumanya ti olunaku luwedde leero bakedde eyo madyokolo madyokolo zombo terego eyo gye bagenda okukubira campaign in fact weekend yonna principal Kyagulanyi agenda kubeera mu Northern bagita Northern Northern zadi osanga boda ogenda ku Northern n'obuga Northern yawaje otegeeza ngamba noluka Northern region okitegedde gye bagenze olunaku olwaleero naye nga Nubya ndi tumusaasidde ye yakubiddwa kanista nga tiya gas ayitingana oyaba yegase ku bana struggle bana bajja bakafuniramu obuzibu nga Dani Magikisa obani yamuba sasimanye naye kanista yamukuba juzi bakazi be Bashiri bazenga bakugwa ebintu tu n'abalala baze bakagwiramu abamu bafiriddemu simanye bakutwolera okwali naye nga yalabiddwako eggulo nga ajjanjabibwa kanisa teyamukubye nnyo naye nga yamwabikidde ku mutwe ate kanisa teyakuba muganda wange negeze kwabikira ku mukono n'osigazadde peace kale so bwe gutyo bwe guli mugaziro kwewala kanisa zino n'abapoliisi abazikasuka banemu zikasuka empola mumanye nti muzikasukira bantu bannammwe oba okitegeera juzi nyina akatambi kendala baka omusirikale ng'akuba omusajja emigere muganda wange ningamba ye kikyo lwaki mututukuja mukyo naye abantu baleke leave them peacefully tukimanyi tebasobola kukola ki ebite byewalika namwe ba inari foto gaba t-shirts mugabe masikisi za yero singa mwasala gaba masikisi singa muli wala nnyo ne mutusuma ne t-shirt mutusuma ne t-shirt mugabira abantu masikisi that's the best way muli mugulya sende za fe mugabira abantu masikisi chekisinga muli mugaba ku t-shirt t-shirt yemu bojisala sala masiko funa masiki munane ekitono nozi gabira abatuuze ne muli mugaba t-shirt muli mutuko yabukoya bwe gutwe beguli so bana ba opposition na mumbere begendereza kubye muliko week is so fresh kaguta president ne muwalawe Natasha naku zinwa sirengo sirenga siru wakuno bageze marare yoje bagendo kayigira western ate Bobi Wine yaya ambuse mambuka then abasigaye tebaba na proper program pozo okujja ko ani power tujaze tujaze baba nenga race ali wantu 10 no mu wabule zero di nyoko bantu ngaba biri ku basatu Museveni ne Kyagulanyi ko tusimu kutunulira nyatu kwa singo teke birozo Kyagulanyi abatusa ko wala bantu kujja ku kubo biba mulumba naye namwe abantu mubere stable mwefeko kubanga mujja kufira bwerere covid wali arumira dala abantu